Abatuuze abasoba mu lukaaga ku kyalo Galiti ekisangibwa mu ggombolola y'ekiringente mu disitulikiti y'MPG be basuliridde okugobwa ku ttaka ly'ekkanisa nga kigambibwa nti balyesenzaako mu bukyamu. Mu lukiiko lw'abatuuze olwetabiddwa mu RDC w'MPG Apollo Webale, basisinkanye abavunaanyizibwa ku ttaka lino mubadde Grace Mwesige, nga bano bazzenda ebiwandiiko ebiraga obwannannyini. Ono asoose kubasomera ebimu ku biri mu kiwandiiko kino, ng'eno bw'abagumya nga awatali buzibu bwonna. Ekiwaliriza abatuuze okukimusaba beesomereko, nga n'ekivuddemu be batuuze okubatabukira, nga bagamba nti ebiwandiiko bye bazze nabyo birimu obuwayiro obugendereddwamu okubagoba ku bibanja byabwe ebiri ku ttaka ly'ekkanisa. Yasabye ku kyapa ye Native Anglican Church ate ku boxi namba 57 Kampala, 56 Kampala. Ate fomu ezigabwa abantu okusayininga ziri Central Buganda Diocese, Church of Uganda Anglican, ku boxi namba P.O. Box 12 Kanoni Gomba Mpiji District, walo control duction. Abatuuze balagiddwa okunnyonnyola buli omwe yamukkiriza okuzimba ku ttaka ly'ekkanisa, okulimirako ebirime ebyobuwangaazi okuli emmwanyi, ebitooke n'ebirime ebirala, ekibanyiziza ne babatwala nga tebalinnya. Ekiwandiiko kino tukigaanye olw'ensonga nti kirimu ebituli, olw'ebintu ebyawandiikibwamu ebirala bituufu. Gwe nannyini takuŋŋaana otenze ow'ekibanja okusimba ekitooke. Ompooti olukusa mmala okusaba olukusa okuva eri ggwe nti nannyini okuwa olukusa olukusa okusimba emiti. Mwesige mukwewoza akagamba nti wadde ng'ettaka ly'ekkanisa kuliko abalyesenzaako, naye ng'ekkanisa terina kigendererwa kya kubagoba ku bibanja byabwe wadde ng'eyagala kulikulaakulanya. Temuleetako muntu mulala mupya yenna, oyo tetujja mulowoozaako nnyo. Twagala otugambe nti mpadde wano emyaka esatu weewaawo toli mutuuze mutuufu, naye tujja kutunulamu ng'omuzadde. Abatuuze beeweze nga batagenda kuva ku bibanja byabwe kuba baasengako dda ku ttaka lino ng'era kwe bazaaliddwa. Kubanga ekibanja nagula kigule, nakigula mwaka gwa 6 kati emyaka gye mmazeeko n'abaana be nzaaliddeko. Atwala ensonga z'ettaka mu kitundu ky'e Katonga, Joseph Mwanika, asoose kusomesa abatuuze ku tteeka ly'ettaka ng'era n'abategeezezza nti tewali alina buyinza kusengula wa kibanja mutuufu ku ttaka okuleka ng'alemereddwa okusasula obusuulu. Nani nitaka manikidwa gwe oyine chapa cha private mail, oyine chapa cha lease, oyine chapa cha free road. Andrew Mugonza yakusakide guli lino ku Bukedde TV 1.